إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أتين رزبوا وشتي و الله نعم أتين دو أما جفو أغتالي مبكين دي فوونا تم سبا سوك ساسي نيمي نيمي كمبكا وفي يتم جتولي غيمبكا وينكو ميرو غيمبكا محمد صلى الله عليه وسلم أغلونجي أبكيريزا غتوش أغيندا ماسو ni programu ya feno ekitiibwa ekwatagana ku nsonga esinga okubeera ey'ebbeeyi mu bulamu bw'omukkiriza nga yenzikiriza ye omuntu agenda kujja mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'ensonga esingira ddala okubeera enkulu gye yeetisse eriko okuwona kwe yenzikiriza ye era omuntu agenda kujja mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'ensonga gye yeetisse eriko okuzikiriza okuzikirira kwe yenzikiriza ye ensonga ennene gye yeetisse eriko okuzikirira kwe nga yenzikiriza ye anti alijja n'enzikiriza entuufu fahuwa min alfaizin walillahi alhamdu walminna walahu alhamdu washukuru walminna agenda kujja n'enzikiriza entuufu azire tawhidi n'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala yalibeera awangudde oluwangula olw'amaanyi. Allah yagamba nti waman yamal min assalihat min dhakarin aw untha wa huwa mu'min min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yudhlamuna naqira. Oyenna alikola emirimu emirungi abire mwami obanga mukyala naye kakwakulizo Allah yagamba nti wahuwa mu'min kakwakulizo akasinga okubeera akanene naye ng'omuntu oyo emirimu egyo agikoze mukkiriza. Allah n'atulaga nti omuntu asobola okukola emirimu emirungi naye bw'aba agikoze si mukkiriza kino ekiri mu maaso Allah kyagenda okwogerako tagenda kukifuna. Wahuwa mu'min ayina okubeera ng'emirimu egyo gikola nga mukkiriza yalina obusiraamu obukkirizibwa maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo nno yaliwa Allah yagamba fa ulaika yadkhuluna aljanna abafaanaganako bwe batyo be bagenda okunzikira mu jjana y'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala be bagenda okuyingira ejjana y'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wala yudhlamuna naqira Allah tagenda bali azamanya wadde akatono bwe kati oyagenda kujja n'enzikiriza nga ntuufu. Saate waliwo omulala agenda okujja mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala naye ng'emirimu gye yagirina yagikola naye nga tegyali kunzikiriza ntuufu. Abo Allah yaboogerako mu ayati mpitirivu mu Qur'an mpitirivu mpitirivu mu Qur'an subhanallah olw'okulaga obunene bw'ekyo kye baaliko tekyali kyakuzikirira baali balina okukola emirimu emirungi naye nga bagikolera ku nzikiriza ntuufu balina kusooka kweyekuuma nzikiriza bagicekinge bakakase nti nnungi namu. Allah bwe yali aboogerako yagamba nti waqadimna ila ma amilu min amal fajaalnahu habaan manthura ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'akyukira emirimu gye baakola olabye nti balina emirimu balina emirimu waqadimna ila ma amilu min amal Allah n'akyukira emirimu gye baakola fajaalnahu habaan manthura n'agifuumula gyonna kulaga nti tegirina nkwaso tegirina muzinzi tegirina mugaso n'agifuulanga enfuufu efuumuuse yonna n'ebuna mu bbanga. Abantu nga bagiraba subhanallah omuntu ng'atunuulidde eswalayi ya saala omuntu ng'atunuulidde okuwaayo kwe kweyawaayo omuntu ng'atunuulidde hijja ye gye yakola
omuntu ng'atunuulidde ibaada gye yakola niyo obuzibu buli luddawa mu kiseera weyeetaagira nnyo ibaada eyo subhanallah obuzibu buli luddawa ibaada yagikola si mukkiriza yeebagalanga ebintu ebimenya enzikiriza ye ne bigisaanyaawo yasaalanga nga bw'ayalula abalongo n'asaalanga nga bw'agema enkuba n'asaalanga nga bw'afuna ekiziwaddukira mu ssabo n'asaalanga ng'alina omudaala ogutunda ebyawongo n'asaalanga ng'alina ebigali wansi w'ebitanda n'asaalanga ng'akola ebintu ebitta obusiraamu bwe waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura saba allah atukuumire enzikiriza entuufu tumusinkane nga atusiimye abalungi abakkiriza tugenze ku kitundu ekyokubiri eky'omusomo gwaffe guno ogukwatagana ku mutonzi waffe ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala ogulina omutwe ogugamba nti allah yaani mutonzi waffe allahu subhanahu wata'ala yaani amma ekitundu ekisooka kye tutambuliddeko emisomo egy'enjawulo tulabye nnyo ebikolwa by'oweekitiibwa allahu subhanahu wata'ala byakolera abaddu nitulaba nti allah yatutonda nitulaba nti allah yatulabirira nitulaba nti eri allah gye tudda nitulaba nti allahu subhanahu wata'ala yakyusakyusa obulamu bwaffe nitulaba nga allah atulinako obufuzi obujjuvu tuli properties ze esasobola kubaako kantu konna kezeeyamba illa bi idhinihi illa bihawlihi wa biquwatihi naye ffe ngaffe tutambulira wali we tugamba nti la hawla wala quwata illa billah tetulina kyonna kye tusobola kukola wallahi kalubeere lugalo tosobola dunyeenya olugalo tosobola dunyeenya nga allah tayagadde nti olunyeenye bweyagala okukitegeera allahu subhanahu wata'ala asobola okuleeta entunuka neekwata olugalo olwo ne lwegolola bwe luti nga tulina ky'osobodde okukolako la hawla wala quwata illa billah tolina ky'oyinza kukola kulunyeenya olugalo olwo omunaalukwata lunyeemu katunenya obwika ky'okuba emiranga la hawla wala quwata illa billah nabwekityo tugenze ku kitundu ekyokubiri ekyokumanya obuvunaanyizibwa bwaffe eri omutonzi waffe ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala amma ebikolwa bya allah gye tuli tubirabyeko ekitonotono mbakakasa abalungi abakkiriza hafidhakumullah tabaraka wata'ala nsaba allah mwenna abateekeko obukuumi bwe mbakakasa nti bwe tutandika okwogera ebikolwa by'ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala nitutambulira ku musomo ogwo gwe tutambuliddeko akaseera etugusomeseza omwaka mulamba nitukwata ogwokubiri tusobola okukwata emyaka kkumi nitugimalako nga tetutuukanga ku ntikko y'ebikolwa by'oweekitiibwa allahu subhanahu wata'ala eri abaddu be lwaki anti bingi obulungi bwa allahu subhanahu wata'ala eri abaddu be n'ebikolwa bya allahu subhanahu wata'ala eri abaddu be tosobola kubeera nga obinnyonnyola oba obyogerako n'obeera nga obimalayo byasooka okubeera ebingi wa ataakum min kulli ma saaltumuh wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuuha bwato bwe yagamba ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala mu surati ibrahim wa ataakum min kulli ma saaltumuh buli kintu kyonna omuntu kyalowoozezzaako oba kyasaba ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala omusiŋŋaana ng'ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala ekisembeza eri abaddu nabwekityo wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuuha bwetandika okubala ebyengera bya allahu subhanahu wata'ala tosobola kubibala n'obeera nga obimaliriza nabwekityo tugenze ku mulimu gwaffe ogwo gwe tumaze okumanya nti ow'ekitiibwa allahu subhanahu wata'ala bwe tuba twagala okufuna imaani ey'amazima ennungi ey'omugaso tulina okubeera nga tumumanya ne tumuyingiza mu bulamu bwaffe ne tuyingira mu bufuge bwe ne tulyoka tubeera abaddu abannamaddala ng'omuntu yekka ali seefu mu maaso g'oweekitiibwa allah nkikuddiramu oweekitiibwa kiwulirize bulungi omuntu yekka ali seefu
mumaso go ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagenda okudda mumaso go ekitiibwa Allah nga yali muddu haqqa nga teyali muddu kaharan nga yali muddu nga yeesalirawo nakkiriza abeere muddu wa Allah so nga teyali muddu omukaki anti tulina obuddu bwa miteeka ebiri obuddu obusooka bw'obeera nga bwe bwokka bw'olina tebulina mugaso buli muntu yenna bulina obwo omukkiriza abeera nabwo n'atali mukkiriza abeera n'obuddu obwo bwe buliwo obuddu obwo kwe kutambulira ku mbeera enkake Allah gyeyakkako okubeera nakkako okubeera munnayuganda si kyoyisiyo genogira bw'oti nga yegwe nakamatte genogira bw'oti nga yegwe ensanja si kyoyisiyo okubeera munnabuddu si kyoyisiyo genogira bw'oti ng'oli munnamasaka genogira bw'oti ng'oli munnamitiyana si kyoyisiyo genogira bw'oti ng'oli muwala genogira bw'oti ng'oli mulenzi si kyoyisiyo genogira bw'oti ng'oli muwarabu genogira bw'oti ng'oli muddugavu si kyoyisiyo obubuddu bukake obuddu bw'okubeera nti Allah bw'aleeta enkuba tosobola kugizzaayo obuddu bw'okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala yakaka ennyindo ebiri wakati w'amaaso n'omumwa obuddu bw'okubeera nti otambulira ku magulu abiri tosobola kutambulira ku magulu ana tosobola obuddu bw'okubeera ng'oli muntu toli malayika toli jinni embeera zonna Allah zeyagala n'atukaka okubeera obwo buddu bwa kifuba obwo buddu tebuliko kuyingira jjana wabula ate busobola okuyambako okuyingira ejjana bukuyambako butya buli bwetunuulira ddala nga tolina se wadde choice ku mbeera zo n'obulamu obwo ekyo kikuleetera okubetenteka omutima n'okunafuwa mu maaso ga Allah n'okwetoowaza n'okwekkakkanya n'obeera ng'owulira obunafu bwo gy'ali n'omuwa ekitiibwa ekimugwalidde obuddu obw'omuteeka ogw'okubiri bwe buddu bw'abeebitiibwa bwe buddu bw'abawanguzi bwe buddu obuliko essanyu ly'omuddu bwe buddu obugenda okuwa alfawz wannajah assarumadiya kugenda kuwa obuwanguzi n'okuwona okwenkomeredde okutaliiko kkomo wallahi bwe buddu bw'okwesalirawo nogati bw'abanga Allah akola bino n'akola biri bw'aba ddala nga mukama wange yeewaamaanyi nze nga ndi munafu bwe nti ithan mukama wange agamba ki n'alagira n'oteeka mu nkola nga kye bayita okutya Allahu subhanahu wa ta'ala kwe kubeera nga tobula Allah waakwagala ate nga tolabikako Allah waatakwagala obwe buddu tobula Allah waakwagala ate tolabikako Allah waatakwagala mwana wattu osobola okubeera nga obuddu bw'ogwa mu nsobi toli malayika Allah yagamba fastaqimu ilayhi kale munywere bulungi nnyo muterere bulungi ku ddiini ne Allah yennyini nnyini akimanyi tosobola kubanga malayika toyinza butagwambuka endeevu osobola okukyerewa Allah waakwagala osobola okulabikako Allah waatakwagala naye waliwo ekintu ekirala awo Allah kyayogerako mu aya eno nga fastaqimu ilayhi mubeere wembaagala temubeera wesibaagala ge makulu g'ekyo mubufunze naye Allah amanyi nti omuddu mukendeevu kyavaga nti wastagfiruhu bw'oba oyina obukendeevu nabwo oguddemu ku ekyo Allah kyakulagidde kale yangwa weenenye oye muddu si malayika ntasobola gwa mu nsobi nedda ensobi agigwamu naye ne bwagigwamu kubanga yakkiriza okubeera omuddu emirembe gimuggwako neeraliikirira fastaqimu ilayhi wastagfiruhu nabwe kityo abalungi abakkiriza omulama gwe tugenzeeko gwegwo gwe mbanjulidde ate ffe abaddu b'allahu subhanahu wa ta'ala ife abaddu b'allahu subhanahu wa ta'ala biki Allah byatubanja wali tulabye Allah byatukolera ne tubirowoozaako ne tuyingira mu buddu bwe awo nno y'ensulo ya imaani ensibuko ya imaani eri awo kulowoleleza ku bikolwa by'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah nayingira mu bulamu obwo basiraamu tolinayo kintu kyogenda kusingana ku dduniya kiwooma nkulayirira Allah okusinga imaani Allah gw'aba agiwundidde mu mutima tekiriyo wallahi billah thumma billahi thumma tallah
teriyo kintu kiwomanga imani eryoyo Allah wabira jundidde mutima. Omwogezi omu ekitiibwa kyavaaga matima saakiinu ahali dduniya bakitawe bannannyini dduniya nga balabye kharaju minha walam yadhuku ahla ma fiha, bambi bavudde mu nsi muno nga tebakombye ku ekyo ekisinga okuwooma mu ebyo ebiri ku nsi kuno. Masakinu ahli dunia bakitawe bambi, wallahi musajja kyayogera no kituufu, bakitawe abantu bangi batuuka ne bafuluma mu nsi muno nga tebakombye ku kintu kisinga buwoomu ku nsi kuno. Wallahi wallahi teriyo kiwooma kusinga iman eryoyo Allah wabira jiwundidde mu mutima. Kikumalira nti tewaliyo kyengera kijjuvu ku dduniya kuno okuggyako al imanu billahi, okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kyengera tekirina side effects, tekirina side effects. Okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kigarantinga obutebenkevu ku dduniya, mwana wattu ne kigarantinga essanyu lyo gy'ogenda. Masakinu ahli dunia, omuntu emmere bagikulyako n'otakaaba, emmere bagikulyako n'otakaaba, ebintu bingi olimu bituukako ku nsi kuno n'otakaaba, naye omuntu Allah gwawundidde obukkiriza mu mutima, subhanallah, osiŋŋaananga muntu mukulu naye ng'amaziga gamuyitamu, mukyala mukulu ng'amaziga gamuyitamu, bw'alowooza ku Allah nga tewali amukubye, tewali amusonye. Obwo buwoomerevu obwo buva mu maziga ago, omuntu awulira obutoowolokofu mu mutima n'awulira ng'agudde mu maaso ga Allah, n'awulira munda mu mutima nga Allah amutunuulidde n'amuteekako okusaasira kwe. Ekyo kyengera kinene Allah gw'aba akiwadde. Okumala kyasukka obuwoomu kifulumya amaziga mu mutima, ne kifulumya amaziga mu maaso. Awamu n'ekyo, awamu n'ekyo nga tewali akusonyeeko wadde okukuba oluyi wadde okukaka, n'ekintu Allah akiwunda mu mutima n'owulira amaziga ag'essanyu, amaziga ag'obu ag'okwesalirawo, amaziga agatoolola omutima bwe gafuluma n'ogamba nti efu oboolyawo Allah wange ansaasidde. Nga bwe yagamba omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, bantu omusaafu Allah bagenda okuteeka mu kisiikirize kye olunaku atagenda kubawo ekisiikirize kyonna, bwe yagamba ku musajja adda wali wabbali n'alowooza ku Allah we amaaso ne gabeera ngavaamu amaziga. Kino kitegeeza omusajja n'omukyala, so si musajja yekka. Wabarakallahu fiikum. Na bwe kityo otandikidde ddala wano ku mulamwa gwaffe tulaba nti tutegedde ebikolwa by'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, oyo nno gwe bayita attawhidu arububiya, attawhidu arububiya. Tawhidu rububiya kwe kukkiriza Allah n'omutongoleza ebikolwa bye nga n'ebikolwa ebikulu biri bisatu by'otongoleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wansi w'ebikolwa ebyo ebisatu we wagwa ebikolwa ebisigadde byonna. Ekikolwa ekisooka al khalqu, kwe kumutongoleza obutonzi n'omanya nti kullu maasi wallah, buli kitali Allah makhuluqun min makhuluqatihi, kitonde mu bitonde bya Allah. Wa in azuma, ne bwe kibeera kyasukkulu mu bugulumivu ng'enjuba eyo, ng'eggulu, nga arush, buli kitali Allah kitonde kya Allah. Wa a'zamul makhluqat al arush, ekitonde ekisinga ebitonde byonna obugulumivu n'obunene era nga kye kitonde Allah kyasooka okutonda ya arush, na mulondo w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri tugambe buli kitali Allah kitonde kya Allah, awo twagamba nti okujjako tugamba bwe tutuuka ku Qur'ani tugamba nti al Qur'anu kalamullah, Qur'ani si kitonde kya Allah, wadde okubeera nti tugamba nti Qur'ani ya Allah, wabula tugamba nti al Qur'anu kibayita Qur'an kalamullah, bigambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, ekikolwa ekyokubiri al mulku,
kwe kubeera ngu oli mmativu nti Allah alina obufuzi obujjuvu ku buli kyonna kye yatonda, tewali kimwe waggulako. Gw'omwana omuzaala n'akwewaggulako, n'omukaka n'omusiba ne ku njegere n'akwewaggulako, naye Allah subhanahu wa ta'ala alina effective control ku buli kyonna kye yatonda, ku buli kyonna kye yatonda. Nga tulabayo abantu abagaana okusinza Allah, bali awo bakiwaja, abatambula, abaddeena, abadde eri, abakola bye baagala, ne batuuka n'okutta abakkiriza, ne bakola bino, ne bakola biri, abo tebaafuluma wabweru w'obusobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala n'obuyinza bwe. Nedda n'akatono tewali mukkiriza ekyakirowooza, anti Allah yagamba nti wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu adh-dhalimun, tolowooza nti Allah mugayaavu oba nti talaba oba nti talina busobozi oba talina kyayinza kukolawo ku ebyo bye bakola abalyazaamaanya. Nedda wabula akola ekyo olw'ensonga enkulu ennyo, liyuqiima alayhimul hujja, olw'okusobola okubawa okuggyawo ekyekwaso kyonna n'abawa obudde basiriikirire beerowoozeeko, oba oli awo ku myaka abiri obwakiwagi bw'anaayingira myaka asatu anaasiriikirira n'ajingira n'agaana, oba oli awo kwana n'asiriikirira n'ajingira n'agaana, oba oli awo ku myaka ataano n'asiriikirira n'ajingira n'agaana, ogenda omusinga na musajja ali myaka nsanvu akyakwata ensalosalo n'akyusa oluwaanyi n'aluteeka ku saidi eri n'akayanira olusalosalo n'akayanira ekibanja ky'oli n'akayanira fuuti bbiri ssatu ku myaka ensanvu gy'aliko. Nadda mu maaso ga Allah nga talina kyekwaso kyonna, yo Allah gw'ayogerako nagati awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, mukuba kyebiwoobe abaffe saabawa obuwangaazi obumalira omuntu okulowooza najjukira. Nadda ku kwekyo ateekeddwa okubeerako singa ddaddala yali wakukkiriza. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ekiraga nti Allah aleka abantu n'abawa obudde basobole okubeera nga bakusa bulungi amagezi gaabwe, bafune ebyokuyiga bingi mu nsi muno, alabe banne engeri gye bagenda ne baleka edduniya eno, asiriikirire akyuse ku mbeera ze. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, kale oba ekyo tewakikola wagaana okwebuulirira, wajaakum nadhir, tuwafuna muntu akutiisa tuka ku myaka ensanvu, oba owulidde abantu bameka bakujukiza bino nabiri nkaaga ataanu ana, oba owulidde bameka, fadhuku fama lidhalimina min nasir. Na bwe kityo abalungi abakkiriza abo bonna bali munda mu bufuzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al mulku, Allah alina obufuzi obujjuvu ku buli kyonna kye yatonda, obufuzi obusembayo bubwe. Omwana atya maama, maama yeraliikirira taata, taata bw'akoma obanna baana mwe mujje weguje baana mwe kireguli mukiyingize taata wamuyuuyo bayiwe, maama neyeraliikirira taata, taata nga neri ku mulimo mukama we ku mulimo amutigomya, mukama we abakanso bwe bajja kwekulanga naye afuutuka emisinde, abakanso balina abali waggulu waabwe, bali waggulu waliwo minisita, minisita waggulu waliwo pulezidenti ne bapulezidenti benkana madaala, waliwo asinzira eri n'akubira gundi essimu naga nti owange wahakadha, okutuusaawo bonna Allah abazingazingako, tewalina omu asigala ku nsi, bonna bali wansi wa bufuzi bwe. Ni n'abanene abakwata emizinga, n'abanene ababeera waggulu mu nnyonyi, n'abanene abakola bino nabiri bannannyini biragiro, bonna Allah abazingako n'abakaka okubeera ku ekyo ky'ayagala. Abamu abalekawo ne ku nsi kuno ne babetenteka ne baggwaawo n'omusiŋŋaana nga mukulembeze, Allah n'amubetenta n'amubetenta n'amumalirawo ddala, nayingira nga n'amagezesa kyategeera baga nti omukulembeze wa gundi n'ensi n'emwerabira nti gyali, ne bamubikaano nga bulijjo omusajja oyo akyaliyo, fetwatulowooza nti alimu alyaba bulijjo gyali ng'ensi yamubikka chapter 10 bagiteeka luwa bbali ngaliko president nannyini biragiro ebinene oweggwanga eddene ery'amaanyi, naddala luwa bbali ensi n'emwerabira, ne birabira n'okwerabira nti gyali akyaliyo.
aliye yobi kokoro bisukali byonana byamukunganyirako Allah namteka munsonda na abitenteka mu maso ngwa de president munene tachaina gwasora kuogereza na agama ati yezu no mukama wafe obade president waliko president ntwara obati ese mukama wafe mutabamwara wafe yuno mutwali a ije miaka jali mu 995 aliye abitentese aliye yo tachagasa anya mtusizao ye Allah subhanahu wa ta'ala kunganyizako kansa namkunganyizako sukari namkunganyizako bichichonna nabereyo namkweke namteke yumkasonda nabwe kiti obufuzo obujjuvu bwa Allah subhanahu wa ta'ala insonge yoku satu attadibiru kwe kubeero mmativu ntiyachu satu sembera ye Allah subhanahu wa ta'ala bila zebitonde byonna ziri wansi wa obufuzo bw'ekiti wallahu subhanahu wa ta'ala amma yo mutonde laisa lahu haul wala quwwa tayina kyonna kya sokku tusambulambo no bwensi a dhaif mudhallal musakhkhar aliyao allah mukosa chaya gadde allah mukosa chaya gadde ta garanti ga sanyoliye wado garanti ngenna kuye so rukera kuma changa aroza talina chagenda kulya talino lunaku walinzero ngenda kufanja la sirina ateka tingenda kulya achi so ngalo lunaku allah lwagenda omugagawaza wirunako Allah lwagenda omugagawaza atasolokera kumachanga uli ali sefu mu mali ni mbana bibuli chimu ngali bulungi nga mmativu tibuli chimu chili bulungi nenga lwirunako Allah lwagenda omwavuaza tagaranti nga kugulukwe bukesa kumachanga abaddai na maguruge budde bugendo okuzibanga ali mbyoma bamuleza amaguru taina cha garanti nga kubula mubwe la farah wala huzn ta garanti nga naku wado garanti nga sanya aa aliyao aliyao aliwansi wobufuzi wallahu subhanahu wa ta'ala obujjuvu tewali kantu konna kabirawo ku nsi kuno mu bantu ne mu bitonde ebisigadde okujja konga Allah Allah yavunaanyizibwa kukyuka kyuka kaliko ne bwola bakadonga kenyenya Allah yakakiriza kenyenye era manyo okwenyenya kwako akalina ko kumanya okujjuvu okujjuvu okutali mukendevu bonna anti bwaba waka antu konna akakyuka kyuka mu mbeera z'ebitonde nga Allah takiriza obufuzi bwa Allah tobeera bujjuvu bafananye n'obw'ebitonde kubanga ebitonde bana amateeka naye abantu basobola okukola bonna kyonna kye baagadde naye nedda Allah subhanahu wa ta'ala buli kyonna ekikyuka kyuka mu nsi muno kikyukira ku biragiro bye Allah yagama nti yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun ala lahul khalqu wal amr ala abange eno ala yatambihi kuzuku sabongo ala abange mukimanyi mumanyechi kya Allah subhanahu wa ta'ala lahul khalqu ukutonda kukwe buli kimu kitonde che wal amru na buli kiragiro buli mbeera yonna eri ku kitonde ya Allah subhanahu wa ta'ala jube yajikwatiridde waggulu eyo neetambula ku spidi gyayagala washamsu tajiri li mustaqarrin laha enjube eyo Allah yagitambuza ku spidi gyayagala omwezi ogwo Allah yagutambuza mu ntambuza gyayagala Allah subhanahu wa ta'ala ya gutambuza muntambuza jayagala wal qamar qaddarnahu manazila hatta aada kal urujunil qadim Allah subhanahu wa ta'ala omwezo ogwo ya gutambuza ni kujula nagusala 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 hatta aada kal urujunil qadim ni gutuka ni guddale kafuka akantu nga koroboza katini we kati choyizo gamba ekikorokomba kyentende amanye entende ikwata bulungi nnyo ekyali baddenge ttabi lyayo n'olirabanga lyewese bulungi nnyo nga teririko gasansa ago nekewetanga bola bakeza akabonesewe kafaanana hatta aada kal urujunil qadim olugoboneka
na yenga kadar na huma na zila yebugera kakati wano vinyo nako tano vila ngayon kanaboti vinyo nako kumbi vila ngayon kanaboti kumina tano vila ngayon jude wahakatha wahakatha hata ada kele urujuni wa kadimi subhanahu wa ta'ala ibiko rebyo Allah ya bikora abarunja wakiriza tuline nsonga nkuru nyo jituetaga wano nsonga chi abafe okumanya ebintu bino nti Allah ya bikora era n'obikkiriza nti Allah yakola ebintu bino n'otabiwakanya ekyo kyokka kikumalira okubeera omusiraamu singa okoma bukomyawo kikumalira okubeera minal mu'minina alfa'izina annajin kubeera mbakkiriza abawanguzi abawonye aljawabu la tekikumalira aljawabu la tekikumalira lwaki tekikumalira olw'ensonga ebintu bino n'abatali basiraamu tebabiwakanya teeka y'ebirowoozo kasonga kano kakulu nnyo kubanga kyekisomuluzo ekiggulawo safaari ate empanvu gye tugenda okutandika okutambula ani tugenda ku nsonga egamba nti ate ffe Allah subhanahu wa ta'ala biki byatubanja yali awo tugenda wakulu nnyo wakulu nnyo wakulu nnyo mwakida yaffe ey'obusiraamu abange mukimanye hafidhakumullah tabaraka wa ta'ala bamama bange abalungi batata bange ab'ebitiibwa mwenna bannyinaze ne baganda bange abakkiriza abatali basiraamu tebawakanya bintu bino era omusiŋŋaana bulungi nnyo mukadde b'ejiina ng'asiga ebijanjaalo mu mudaali mweguli mu bulago guleebeeta naye ng'alina statement gy'ayogera kye mukadde b'ejiina mujeebale nti weebale kusiga ntusiga nioba mukama anaatuwakka kuba mukama oba anaatuwakka kuba ekyo kyayogedde okiwulidde kitegeeza ki hadhihi lmara omukyalo oyo tukirru tawakanya wabula kkiriza bulungi nnyo bi anna allaha subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yudabbiru lamura tawakanya era kkiriza akiyimiriza otakiwakanyiza kiki atawakanyiza kiki kyakkiriza agamba nti Allah yakyusakyusa embeera era omutima gumugamba nti mukama yayina okussaaka kubaako ebyo bijanjaalo oba kasooli oba ebinyeebwa oba obulo oba ekintu kyonna kyali mu kusiga kibeere nga kimera mukama anaatuwakka kuba omwami we yokaana bw'aba afudde omukyalo oyo afulumya statement ku lulimi mukama amututte aye tunaagamba ki mukama waba asazeewo tunaagamba ki mukama bw'aba asazeewo olebwa kkiriza nti Allah yakyusakyusa embeera yuhyi wa yumiit aw'obulamu era atta ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala akikkiriza takiwakanyiza akikkiriza takiwakanyiza bw'omubuuza nti ani yakutonda tabuusabuusa agati mukama katonda yeyantonda katonda yeyantonda y'oyo gw'ogamba nti Allah gw'ogamba nti Allah y'oyo gw'agamba nti katonda yeyantonda y'oyo gw'agamba nti katonda yeyantonda nabwekityo omukyalo ntawakanyiza bintu ebyo amanyi nti nno mukama wa buyinza amanyi nti nno mukama yasaaka kuba so nno mwana wattu si musiraamu si musiraamu naye musosaati mwetuwangaalye tubirabako n'amaaso gaffe ng'omukyalo oyo ebintu ebyo abikkiriza kaŋŋende ensabeko kaŋŋende ensinzeeko ŋŋenze kusinza mukama n'ebifaanaganako bwe bityo wano wakulu teekawo nnyo ebirowoozo wa mugaso nnyo tugambye nti nno okukkiriza ebikolwa ebyo nti Allahu subhanahu wa ta'ala yabikola n'okoma bukomyawo tekikumalira kubeera musiraamu awangudde agenda okuyingira ejjana
songa tosobola kubeera musiraamu okujja konge ebintu bino bikirizaga bituvudde mabiganto byogera naye atokoma kubyo kokka kichikumalira lwaki kubanga waluwa abantu abali mu nzikiriza ezitagenda kubaga samaso go ekitiibwa Allah bal ngabuli yenatu kamaso ga Allah ngayeje nezikiriza eyo agenda kuunzikira muli gwatagenda kufuluma mu bugendevu no bugendelevu naye awamu n'ekyo ng'ebintu bino tabiwakanya wuliro wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga nnyonnyola bulungi ensonga eno mu Qur'an Allah yayogera ku bashiriku abaali e Makka abatawanya ennyo ombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam bamutawanya ennyo ebbanga Imamu Isa wina abagoberezi be naye Allah yagamba nti wala in sa'altahum wana watu abantu abusinga obabuuza man khalaqa samawati wal arda abange mu abaganya okwanukula Allah abana banga kyenkola kinene nnyubbaga nti muve ku masanamu musinze Allah abantu abo singa obabuuza man khalaqa samawati wal arda ani atonde gulu eyo ani atonde ensi kwebali na byonna ebigiriko wasakhara shamsa wal qamara ani atambuza enjuba eyo agikwatiridde waggulu ani akwatiridde omwezi ogwo waggulu ani agutambuza Allah yagamba nti la yakulunna ulize ekigambo kino kiriko taakidi bbiri oba tawkidi bbiri oluwadde okiyita taakidi oba tawkidi byombi libikkirizibwa kuliko ennyukuta z'okuggumiza bbiri ennyukuta esooka ye laamu tawkidi eneesooka la ennyukuta eggumiza eyokubiri ye nooni tawkidi esembayo la yakulunna na la yakulunna bajja kugamba eno statement mu Luwarabu kyengeze tebagenda kufunamu wadde akatamattama muti wamma ani atonda enjuba n'omwezi tebagenda kwebuuzaamu kantu konna wadde okusirika dde okutamattama bagenda kwanukula butereevu nti Allah yabikola la yakulunna Allah bagenda gambira ddala nga tebafunyeemu kubuusabuusa konna mu kyebagenda okwogera bagenda kukyogera butereevu kyakola ebyo ye Allah la yakulunna Allah bagenda gati akola ebyo ye Allah wano Allah naatulaga nti abantu bano bamativu nti Allah yatonda waggulu eggulu eryo yatonda ensi yatambuza enjuba yatambuza omwezi naagamba Allah mu aya endala tiwala in sa'altahum man nazzala minas samaa'i ma'a fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah era mwana watu abantu abasinga babuuza ati abantu ani asamazi okuva waggulu obufunze ani atonyesa enkuba fa ahya bihi al-ardha ensi naagizaamu obulamu oluvannyuma lw'ekyeya min ba'di mawtiha binyuma lw'ekyeya ekyamaanyi batuuse okulowooza nti bagenda kwerya enkuta naye Allah nga bwe yagamba fa idha anzalna alayha almaa Allah basi amazzi ku nsi ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij enduka kananye ensi etuuse empeke nga zizimba nga zaalika nga zaalika nga zivaamu ebibala ebinyirivu ebisanyusa okutunulako na bwe kityo bwe wabuuza ani assa amazzi okuva waggulu naalamusa ensi min ba'di mawtiha nkuba nti ebadde egenze yakozesa enjogera yemu la yakulunna abo abasinza Laata ne Uzza ne Mannaati kati bizibwa newaffe abasinza Kibuuka ne Mukasa ne Ddungu n'ekiwanuka bizibwa newaffe abasinza Ngobya n'ebishaka bizibwa newaffe abaalula abalongo ne bagema enkuba abasiiba mbigwa bize wane waffe abaina ebigali wansi w'ebitanda abaina ziyirizi abasandaga abaana bize wane waffe abo abalina emidaala egitunda ebyawongo okuli endeku ez'embalabe okuli emindi ez'emu omusanvu okuli ebiriba by'emmondo okuli enjala za kamonye okuli egundi esiriba n'ensimbi eŋŋanda n'ebiriba bya ggoonya
nigundi aba abatunda ebifaanana kuba ebityo soko by'amakovu n'eminye emikalu n'amagongola amakalu abo layakulunna Allah bumuza haji waliwo neeyinza okwekanga nti waliwo haji abitunda gyebali nnyo ng'atunda ebintu ebyo yeewo gye bagula matiriyo weebyo ebikozesebwa mu shiriki nga bw'ogenda kwa hardware n'ogula ebikozesebwa mu kuzimbisa kati buli yenna ayagala okugattako Allah ewe gy'agenda tayita ku kifu okujjako akyetikka bw'ayita ku metisa ensolimanga agyetikka efudde bw'ayita ku musoto ogufudde ng'agwetikka talina kintu kyayitako nga kifu okujjako akyetikka tuka n'okuba n'enswera enkazi mu bucupa mwezi lyomu ensekere enkalu obuwa obukalu bubeeramu omu buli kyonna ekifu okisiŋŋaana wuwe amuwaatun ghayru ahya ebifaanaganako bwe bityo omusiŋŋaana nga bw'atyo bw'ali oyo nno afaanaganako bw'atyo abeera wabweru wa ddiini ey'obusiraamu olw'ensonga kye bayita obusiraamu kwawula Allah subhanahu wa ta'ala omuntu yenna atambuza obulamu bwe ku kugattako Allah abeera wabweru wa ddiini ey'obusiraamu Allahumma ashhad saba Allah bire mujulizi kwecho ndi kitu wesema tuga abaddu nabwe kityo abalungi bakiriza nga tukyali ku mulamwa nti abantu abo bonna tuli ku mulamwa ki nti mwana wattu n'abashiriku mwana wattu n'abatali basiraamu mu madini agenjawulo tebawakanya nsonga eno tebawakanya kubeera nti Allah ye mutonzi Allah ye mufuzi Allah yakyusa kyusa ebeera Allah byonna bituvudde bega tukuonako tebali wakanya wala in saaltahum man nazzala min assamai maa fa ahya bihi larda min baadi mautiha la yaqulunna bakwalukula nti batamittamye nti Allah akole biyo Allah naagamu aye ndala nti wala in saaltahum singa obabuuza man khalaqahum ani abatonda bo abange mwani abatonda nyanukula yem la yaqulunna bajja kugamba nga tebatamye tanye nti Allah akole kyo ye Allah yatonda ye Allah ayati mpitivu mu Qur'an zonanga zogera ku nsonga yem Allah tukanogamba nga yogera ku bashiri kwa be Makkah abali balwanyi sombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah nagamba nabbi wen fa innahum la yukadhibuna kitulooza ati nno mitima gyabwe bagamba nti oli mulimba byogera bya bulimba la walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun wabula emitima gyabwe giwakanya buwakanya mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala nabwekyo tetujje wano omulamu ogugamba nti Allah yennyini atulaze nti okukkiriza ebikolwa bye n'otabiwakanya ekintu ekyo kyegattamu abakkiriza n'abatali bakkiriza ng'omukkiriza bw'atunula eri Allah okufuna enkuba omusiraamu bw'atunula eri Allah okufuna enkuba ng'omusiraamu bw'amatira nti ajjuludde gundi ye Allah ng'omusiraamu bw'amatira nti yamutonda ye Allah ng'omusiraamu bwali omumativu nti Allah yewaamaanyi mugulumivu tiri kyamaanyi kisinga Allah wakadhalik hunaka min tawaif alkafara waliwo ate n'ebibinja by'abantu abalala abatali basiraamu ng'ekyo tebakiwakanya lwaki Allah aleese ayati zino lwaki ŋŋenze wano twagala okulaba ensonga ennene ennyo ensonga ki abaffe idhan kiki kitwawula wakati waffe n'abatali basiraamu kubanga eyo safaari gye twakatambulako tugenze okutunula emabega nga ne bannaffe abatali basiraamu nga bali awo kumpi we tuli tebali wala naffe we tuli tugambye Allah ye mutonzi gati ye mutonzi tugambye Allah ye mufuzi gati ye mufuzi tugambye banne Allah yakyusa kyusa embeera nti mwogedde mazima sadaqtum Allah yakyusa kyusa embeera bituogeddeko Allah
Butuwa buu zanti habange. Mubi wakanya, tibokayanyi, babikiriza. Iyi, fariqun fil janna. Wa fariqun fil sa'ir. Chibije chimu chamu jana. Nga Allah ya gamba. Chibije choku biri. Chamuliro. Nga Allah ya gamba muayin lalan faminhum shakiyum. Wa sa'id. Chibinje chimu chaku zikirida. Chibinje chila chaku wangura. Ahti wanu. Bituwa gende kwa Allah. Na kote bayu wakanyiza. Tuwa ukani ya ruddawa. Ruddawa. Gutuwa ya ukani la. Niba kwa ata saidi yeri. Nafine tu kwa ata saidi yeno. Ewe lubu ya akida. Awe wali omorama we wali yechinyose cha akida. Awe. Era we tugenda okutambulira misomo mitono tono je tugenda ku maaso awo je nsabo wa ishti wallahu subhanahu wa ta'ala ajundi la bakiriza mitima bateke yebirowozo nebisera okubira nga bagoberera ensonge eno nkuru nnyo wallahi nkuru nnyo kusinga sala nkuru nnyo kusinga zaka nkuru nnyo kusinga okusiba nkuru nnyo kusinga haji anti ezempaji enye Allah yazire tanazi tuza kumpaji eno jetuli mkunyo nyora jibaita shahada ukwawula Allah subhanahu wa ta'ala awono wetugenda buterevu na yukubila kaka tono enyo enyo awetugenda ukubila kaka tono enyo tusoboro kutandika ngatuli bumu ngebiruzu biasi sedda ichigendo gendi buwako kwekubela anti ono omukiriza Bwasiri kilide. Na agama tinkozi Allah ya antaonda. Ki Allah ya kutonda. Nkozi Allah. Ya ninako obufuzo obujuvu. Wadembo kora mbura mubu angichaya gade. Ki ye. Nkozi Allah. Ya chusa chuse mbira. Zobura mubu angi. Bwaya gara. Obunde tebuziba. Ngachari kunsi. Tebuziba. Bwaya garambe ereko kunsi kuno. Emiaka chikumi. Nienda kuangali miaka chikumi. Bwaya garambe ere mugumba. Tewali ayinza kumpa mwana. Bwaya garambe mare. Tewali ayinza kumpa maguru. Bwaya garambe maso gazibe. Tewali ayinza ganziriza. Allah bwaya garambe njubeyo ajitwale. Tewali ayinza jituletera. Enjube yu singa Allah lagile imili mwa weri katono. Tiwali. Abantu finalibe tukungana. Titulina kutuiza kutuma yu nagia na ajisili kana ajogeza yu mita bili zoka. Allah buwaya garama zigafuke aisi. Tiwali ya inza gabu gumia. Allah subhana buwaya garama tuja kwa umulilo. Tiwali ya tuiza kufumbisa. Allah buwaya garama tuja kunsi. Tiwali ya inza kuwalida. Abafe mere jetulia Allah nkozi ya jituwa. Abafe li Allah nkozi jetuda. Allah ya kute kubamanyi na abatwara. Kwebi ya biamanyi ebili mutali. Yemporo kumisi gobya ezitugomia. Ensolozo nezi ili mutali. Allah nazazi tuwara. Abantu batigomia abamu. Nabo Allah batwara. Buyasiri ikila kuriali teye nini. Kia vaga mati idhan. Buchiba nga dararwe chiti wichiri. Ndi mduwa Allah. Eroyo Allah. Yeka. Gwenteke dwa. Okuvei langa gwensiza. Narangi lul. Rangi lul. Naga mati idhan. La ilaha. Illa Allah. Buchiba nga dararwe chiti wichiri. Kakati nzenu nangi lanti. Walichisiziwa mubutufu. Okujako Allah. Subhanahu wa ta'ala. Atemu nafebio nabi tegede tabi wakanyiza na ye buagize buati buafunye chizimu na agati bikira maria tuyambe bikira maria tuyambe buafunye chizimu na ita Yesu Kristo buafunye chizimu nadukira mbasaro mubitonde binne nabi kwaso right. Singo kubeyele nini. Eya ulide Allah.
eyokubeera anti nno okusinza konna kweyawulidde ye ye n'akukwata n'akukwasa ebitonde. Nadduke wangobya n'amusaba buli kyonna kyagwa ndi okusaba Allah n'akisaba angobya. N'agenda ewaalushaka n'amusaba byonna byagwa ndi okusaba Allah n'abisaba Shaka. N'agenda musabo byonna byagwa ndi okusaba Allah n'abisaba abali mumusabo. Nabwekyo n'abeera ng'akutta ebitonde binne ebinafu nga n'ebimu abisinga amaanyi kubanga byo bifu ye mulamu. N'akwata ebitonde ebinafu ebyo n'abyenkanyankanya ne Allah, nekibeera nga kimutadde mu ddaraja yaabo abakafuwalidde Allahu subhanahu wa ta'ala. Oli n'awona n'ekigambo la ilaha illallah, bw'akikkiriza ono n'azikirira n'ekigambo la ilaha illallah, bw'akiganye n'amenyawo amakulu gaakyo. Awo nno tugenda okutandikira era safaari yaffe etandikiraawo biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Nsaba Allah ajibarake ajitwanguyize ffenna. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه والحمد لله رب العالمين.